Monseyo nafuna mu mwaka ogw'emirundi 10 nasiga mu nsi eyo. Twetaaga okusiga kubanga ebirimu biyinza okuba byaffe oba si byaffe. Tuyinza okusiŋŋaana abaabisigamu nga be bannyini byo. Tuzze mu nsi ey'omwoyo. Kaŋŋambe ennyumba ya Mukama weetaaga okusiga. Mu kibuga mwozze weetaaga okusiga. Musumba nga agambye bwe yagenda eri n'abaako byasiga. But everywhere Bayibuli kati okusiga n'okukunga tebijja kuggwaawo as long as ensi weeri. Kati buli w'obeera siga. Abamu basiza obubi ne basiga obukyayi ne bakungula obubi ne bakabirira Mukama kubanga balina amaziga. Katonda tafaayo ku lw'amaziga g'okaaba. Alumwa akwagala nnyo naye kino kye kigambo ekigenda okuyamba. Tambula bulungi ne Mukama. Kola bulungi ne Mukama. Amina. Okusiga kikulu nnyo. Oyinza nti ate nze sirina. Teri muntu ku nsi atalina. Ekyo ekisooka tebasiga ssente zokka n'okwagala kusobola okusiga. Teri muntu ku nsi atakola ki? Atalina. Bayibuli egamba nti kwagamba nti sirina ne koolina bagenda kakujjako. Bakawalina gwe kasita ogamba nti tolina weetegereza olunyiri luno. Bw'ogamba nti sirina ne koolina kitegeeza waliwo ky'olina nga tokimanyi ky'okirina. Oli mu kukaaba naye waliwo ky'olina. Boogedde ne kukugaba. Mukama mulungi. Nsomerako ndowooza oba 22 olw'ekumi n'omusanvu budde bunzirukako. Lubereberye 22:16 n'ayogera nti neerayidde nzekka bw'ayogera Mukama. Wulira Mukama wano yeerayira yekka nga tewali amukasi. Ate yeerayira yekka linnya lye kubanga yekka ye mwesigwa. Genda maaso. Kubanga okoze bw'otyo n'otonnyima mwana wo, omwana wo okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye z'omu ggulu. Mukama akuwa omukisa. Okoze bw'otyo n'otannyima mwana wo gw'oyina omuyekka ngenda kuwa omukisa. Kino kiri mu kuwaayo. Kati abantu bangi tebaagala kuwaayo. Kyokolaga nti ne koolina ngenda kakujjako. N'okuwaayo yeesikamu. Olaba ne mu nnyumba ya Mukama bw'asanga bamuwuza okuwaayo agamba ekyo nkiwonye. Olwo nga nduwonye. Kitegeeza oyise omulimu gwa Katonda oba obuweereza okuba mugugu. You don't need a blessing. Mukama mulungi. Naye tonnyimye koolina akamu. Kati waliwo nga toyina nakamu naye nga nako kamumma. Kati ono yawaayo ne kaalina akatya. Twogera ku mukisa. Gamba muno twogera ku mukisa. Oyagala mukisa mu maaso ga Mukama. N'okuwaayo nagwo mukisa. Bayibuli egamba nti gwa mukisa omukono ogwayo okusinga ogutoola. Naye n'okuwaayo namugambe kubanga tonnyimye nange ngenda kuwa. Sigenda kwesibamu. Ngenda kuwa omukisa gwanjale. Naye gwe buli kiseera weekomoma oluusi ne koolina oba ne ky'olina otya n'okutoolako. Kati twetaaga kye bayita omukisa. Mukama atuwe ekisa eky'enjawulo. Mukama atuwe okuwangula. Mukama atuwe. Bwe tunajjukiranga ebyo byonna Bayibuli egamba nti onojjukiranga nti Mukama yakuwa omukisa okugagawala. Omukisa teguli mu nkoko gy'osanga oba mu mbwa. Ekikolimo ekikyo tekiri omwo. Ekikolimo ekikyo kiri mu kujeemera Katonda. Tekiri mu nasanze embwa enfu. Bankolimidde. Ebyo bakolime eri omulokole. Teri lulimi lugenda kwogera gy'oli lubeere n'omukisa. Abakolima baleke bakolime. Abalogo baleke baloge. Teri ddogeri Isirayiri.
gwe eddogolyo gwe weeroga ng'ojemedde Katonda, gwe weekolimira n'oyingira mu kikolimo n'okiweebwera ne kibeera mu bulamu bwo lwa butagondera oba butawulira ddoboozi lye. Ekirala, amiina. Edda nga tukyali batono nabeera nnyo wa jjajja nga jjajja bw'aba n'atambula agamba yatasanga simanyi nga bw'aba tasanga mukazi simanyi bw'asanga omukazi waba tafuna mukisa kati ng'agamba omwana genda olijje kati bw'asooka kuteeka mu jjajja wafuluma baati